Echo wavu chikulembira obwavu kutamanya nti oli mwavu. Nyo luna kulokiriza ne wetulula mu ndabirwa amu. Nokiriza ati mbutufu sina. Luna kulujjo kutandika okukola. Kuba obukozi bw'abantu banonya bafune. Nekati wuba olumukuwa kana okwinja olubuli saa nga lwetuna mu ndabirwa amu gomanyi wamala. Wakuba aguli motoka obubo obusumuluzo ofuna akasente akatono gunubira ngo oli contented. Data avuka yembera basenga je bali Then, what is the instance of you ever thinking about going to work? Tuleme dokola, ruansonga tuweri imba, anti tuamala yu. Yes. Which is wrong. Ochia kera kumacheno vera ne pressure ya umami ya mistigu no ganti kati. Nina kuzu, ozu kasa wameko unako? Okuma sente chizi, tuchizibu nyo kusinga ozikola. Hmm? Serious? Ochia loza anti sente zisu polo kugu wako? Solo kwa example ntono nyu oyita kubavubuka olina gama anti muvuge moto kezebei katulinda okulonda kugwezo zijja kuba zaffe. I'll give you an example. Nokulona nayo kutabawo ninkwate moto kiyo ninji kuanga toina mulimo bajja kugamba service obukadde buna enywa mafuta maiti gi yes ejja kufaa kuuma bagamba obukadde busa kati kitegeza you don't have the mechanism. Ne nabira njikuwa debuwi. Tosobola wewe chizibu chibadde motoka. Na yenze ndi mkugamba. Ante nyumba ino gambi enti majimale kuchekano wukadano mwezi. To maintain it. Bilu za masanyala ze chiba kozi mido bichi. Na ye newe njikuwa obuwi. Ngato ina mulimu. Tosobola jime maintain. Nga kuwa mwemiezi sato wajakuwa wakuwa njibu kande chukumi mwabili. Okujira bidirobula bidisi. Yes. Katichiba chitegeza. Uba tujia jimiza. Nesu chendi mkugamba. Ati kankuwe mbeda. Eye gulide iyo. Ube yezi mbele nyumbe iyo. Ngo hita mkufumi itiliza. Emboto kagamba. Ati zeno nakuweyo. Mumi yake itano maso wa kumi. Eje kuwa ni kumulembe ya vako. Ngato sobala na gulewe. Tuini mboto kazuchavuga. Ezabe ranga uzi bitano mnyezi. Pijoti. Zala gawazi pijoti. Chita geza ne uenjikuwe suroko. Nenji yaga na kuteke mumbeda. I kickstart you. Na neri jamaso, olijivuga n'abazukulu bali egulile yabo. Nekyo tukina kiteeka mbongo. Tuina kulongoosa bongo bw'abanna Uganda. Tubagamba nti banna muyina okwekkiririzaamu, muyina okubeera nga muyina focus and vision, muyina okubeera nga muyina persistence, muyina okubeera nga muyina self-responsibility okkiriza nti nze ndi buvunaanyizibwa bwange okwekulaakananya ng'omuntu, muyina okubeera nga muyina good listening skills ng'omuntu bw'aba ayogera. Usoka n'omuliza tuwakanira wo. Ntia yohamu taina kyasobola tugambe mbere eyo mbi nnyo. Muyina okubeera nga muyina omutima ogusonyiwa n'okwerabira. Omuntu oba tosonyiwa to moving forward. N'ogamba lugonvu yeyatama ate ng'osanga omukisa gw'obwa gwina kuyita ku lugonvu. Muyina okubanga musonyiwagana ate n'okwerabira. N'ogamba nti gundi owaise siita weyo embeera ya bwavu. Muyina okweggyamu negativity. Iyo kubera nga mukyabuli muntu embeera nga omutima omubi efitina enyiike ensalwa obulwadde bw'abongo na bulwadde bwa mutima ate busangibwa bantu sagala bayita baavu naye abatanneezimba ng'olabe bikusinziza amaanyi hamu owalana waaki nga temukola na mirimu gye gimu buli omu ali wawe nti lwakuba ayina ssente ate nga hamu agamba ate muganda alina kuwandikira n'akatabo kaakano Ukula bwoti ni bwoti ujagagawa. Kati yao guzi bubujiwa. Oluwa baganti ya bubiba ina sente zafe. Ila na chutu chuli na ila chechiliche gambie. Tizi sente zangi nkula akule. Mu empire yangi nze capital. Ila uinvao tuwali chijia kudamu kulachi. Kutambula. Kugenda masu chovola na gamba. Nti sente bakula akule. Sente tebaziba, sente tebazi sikira. Kuba. Na kunyonyola wamangu mulundi guline gamba. Nti bintu bino birimu emitenderwa. Mulimu kye tuyita wealth, mulimu kye tuyita rich, mulimu kye tuyita poor, mulimu kye tuyita failure. Ebintu bino na kunyonyola wamangu. Biri bina. A wealth person is that akoze katuna namusasira nga asobola okwetuusaako buli kimu nga he has substantial incomes without liabilities. Enyingiza ye nene netayina akona liabilities. Chovola anuwa wera agenzo gure chintu. It's not a question Chameka. Of affordability. It is a question of desire. Wabaya gali simu ni wabunga milioni munana tabagaidi. Agama mujiteke wali.
ngomuwa sentezi. Ato mtu omugagga yabera wakati. Abera inenyingiza na inga nifulu mechari chi. Nene. So a rich man, abera managing incomes and liabilities. Chitagira. The moment he mismanages whatever he's doing and the liabilities move ahead of the incomes, abera agenda kuva mbugagga dembuchi. Mwavu. Kati ato omuntu omwavu yabera obwavu si kibi. Obwavu is a temporary state where someone has little or nothing at all. Obato nafuna buchi? Bufunyi. Bufunyi. Nenga wokole ebintu waluwa manga ngo kufumitiriza. Nga wenagambi, ntitoli mwavu sente zotanakola ki? Zotanafuna. Singoba nendoze entufu. Uozo kukiroti. Uozo kukira nogamba kuba ebikola wabirongoka nendoza nerongoka nenyingize rongoka nobugaggo bukola ki ufuna naye ate omuntu yalemerera olugamba failure bana Uganda abasinga we bali bote bekiririzamu bamanyi twalemererwa tebakiriza mu mbeera yonna bachi awabuli ayina kati gonano nyuta setenga wachawa abazina buli lwo mulabo labanga tajja joli era lwo musajja yagamba nga show me your friends and I show you future. Because abantu b'otambula nabo bakola kinene nnyo endowooza zaabwe ziba za kuzimba munyumya bintu bya kugula mataka ontabeerawo nga bakwano baali productive oluwanyumya temunnafuna naye ng'olaba ebirowoozo biri waggulu. Show me your friends and I show you. And I'll show you your future. Kuba ujjako essimu yo nfune gundi wano. Actually, chovola nawandika mukataba ako ligamba ba failure. They are never too late or too early for an opportunity. They are always present but of God. Womuletera ekintu ekikola nomugamba walita demo no kasente nga agamba ezo sente zongamba oba tugeze milioni munga agamba ezo sente ntono nnyo sikiwo basi nakola. Womuletera kintu omwa kyetaga milioni 10 nga janga agamba ati a milioni 10 sente zogera ko nga nyingi tezifiremu. They are never too late or too early for an opportunity, but they are always present and of God. They tend to think more than a university professor, but do less than a blind man.